Mama nabagirika mutuka mchisaka ati kusenja nilumu ebomu kalule. Anisidwa kutia semeririo. Maiko chironde. Sasa kulamula ekisulo ky'abalenzi n'okugula ekisulo ky'abawala ekibbuddwa mu Mbejja. Sanga lya Mbogo n'oluvannyuma n'asimba omutingo omusingi ogw'okutumbula obutonde obw'ensi. Oluvanyuma sinkanya abasakati abalenzi n'abawala ku mitindiro gy'emyaka egy'enjawulo ne bawayamu ku bye bayise mu nnaku ekkumi ze baakumala mu kisaakaate. Ate bw'onaaba n'odda ku kisaati ky'obaddemu era obanga atanaabye era ojja kukola tonaaba ate n'odda ku kisaati ekirala. N'abagereka bwabadde abasomesa siraasinze kuliteeka ku kusomesa buyonyi n'obuntu bulamu. Batambulira ku mulamwa ogw'obuntu bulamu era nga bwe tutegedde abaana mutubuulidde obuntu bulamu bulimu ebintu bingi si ekyo nga kina kina ki nedda mwogere amazima okusa obuyonjo mwebale nnyo kati ebintu ebyo byonna byonna abaana babimanyi babiize era nga tebasobola kusendebwa bampisa mbi. Abasakaate boolesezza ebyemikono bye bayise ne basimba nnabagereka olw'okwategekera ekisaakaate ekibasezza okuyiga ebintu ebingi. Nsanyusa nnyo okukola n'abagereka ate nze nyumiza ebintu bingi okukola obuliri, okusenya, okunaaba n'okwata emmere n'okusala enkoko nazi nkisaakaate nayize empisa naiza okukwata emmere n'okusanika emmere. Njiza obuntu bulamu kisaakaate ennyingo z'obuntu bulamu ziriita empisa, amazima, okubeera omwetowaze, okubeera nga weewa ekitiibwa. Ate akulya gye nesikuzi Mike Kironda ategeeza nti kisaakaate kibangudde abaana mu mpisa n'ennono. Twe tuli proud oba twenyumiriza mu kubeera nti ffe ku mulundi guno ffe abategese n'ekisinza obukulu nti omulamwa gw'omulundi guno guli ku buntu bulamu. So obuntu bulamu tulabye nga abaana babo basomesa ng'era bukoze enjawulo nnene nnyo. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulu eno olwabukedde TV.